enteekateeka okufumbirwa okufuna ofumba obutukuvu ofumba obutukuvu kwekubeera nga ogattibwa mu kyaki omwami nakwambaza empeta nawe omukyala n'omwambaza empeta obwebufumba obutukuvu kati bwobanga obuli oyagala okufuna obufumba obutukuvu kubanga bayibuli ekyogerako embaga yakitiibwa katonda atuweeramu emikisa atuwa ekitiibwa ekyo omwami n'omukyala n'abagatta netukwata ebirayiro bye netukwata amateeka ge obufumbo ne bunyuma ne bubeerawo nga tukwatagana nga tukolagana n'abaana baffe nga buli kimu katonda mulimu katonda mulimu yesu omwana we ayagala okufuna empeta eno osobola okusiibako ennaku amakumi ana newajjako ekikolimo ekyokutafuna kitiibwa ekyo emikisa egyo kubanga ekyo nakyo kikolimo bangi bajagala tebagifuna tebakitegeeza ajagala oyina ogirwanirira nofuna empeta eyo naye ekyangu kusiibako ennaku amakumi ana zokka nga tewegatta na mwami wo ekiro n'emisana tewegatta mu bya laavu okutuusa ennaku amakumi ana bezigwako osiba okuva ku makya ofuka saawa kumi nabbiri n'oli ekiro kyona kyoula kyoyagala olya bulungi onywa bulungi naye nga twegase mu bya laavu katonda ajja kusitula era ajja kukwambaza ekitiibwa ekyo eky'obufumbo era okwata ebirayiro bye kwate n'amateeka ge kkumi oyagala omukyala omu omusajja oyagala omukyala omu omukazi oyagala omwami omu tali kubonereza paka bukadde agenda bawe emikisa agenda bawe ebirungi omwagala n'abaana bammwe kubanga okkiriza nti katonda gyali lwaki oba omenya amateeka ga katonda.